أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته amanya gange Hajat Farida Nambi nga nate olwaleero tukomezaawo omusomesa waffe Imam Cheyune n'omusomo ng'agenda kubuulirira mu butuufu nze ndi musanyufu nnyo siyinza nakweka ssanyu lyange ku nsonga y'abafumbo obufumbo mu luzungu kye bayita family y'entandikwa y'ensi oba eggwanga lyonna bwe butebenkera mubaamu omulungi obuvaamu era obulungi ne busaasaanira eggwanga lyonna bwe bubeera obubi kati ate n'oleeta family ezaffe ez'abasiraamu nga omwami wo wandaba oba nange akubuulira bino muli olina bajjabo kati ensonga ezo tuzikole tutya ensonga y'omujja obujja kwegamba ndowooza ddala nakyo kiruma nnyo kwegamba tukikoleddemu ebintu ebinyiiza Allah era Imam Cheyune kabatolere ku salaamu abeere nti asoosootola Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin afdalu salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi amma ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amatinda bajivuga Allah tabaraka wa taala atutadde mu mwezi guno tuli mu mwezi gwa Ramadan tumusabakiza okusiba kwaffe kutambula mpola mpola mu mbeera nga bwe kyafaananye njala twogereko ku obufumbo obulimu abakyala basukka mu omu obufumbo nga omwami nga omukyala byalina okumanya nga obufumbo bwafumbamu mulimu omukyala asukka mu omu nono ali mu bufumbo ng'akyali yekka alina obimanya kubanga era bujja kukyenkya ate basukkemu mu omu kubanga ffe ate ye order of the day obusiraamu bwakkiriza bwagaba olukusa fankihu ma taba lakum mina nisa mathna wa thulatha wa ruba Allah yakkiriza abaami okuwasa abakyala basukka mu omu era nga omwami okuwasa abakyala basukka mu omu omukyala yasinga okifunamu ate ffe abantu balowooza nti omwami yasinga okifunamu naye ate mwana tukyennyume omukyala abakyala basinga okuganyulwa mu puroguramu eyo abaami beyongerako bizibu renti abadde alina renti oluusi emu kati zifuuka renti bbiri abadde alina school fees z'abantu abasatu abana zigenda kulinnya expenditure egaziwa oliti ddamuno ddamuli enotukiza obuvunaanyizibwa bweno enotukiza bweri tubala oluusi wasanga jaamu kyokka ate alina wanamaka abadde agatuuseeko naye alina okuyita wagenda eri kati abakyala basinga okukifunamu kubanga ne wabeera muzannyi wa mupiira ng'asamba omupiira buli kanaku tabafanagana nga muzannyi omupiira nawumulamu ennaku 3 n'alyoka adda n'azannya omubiri guwummula ne guba nga mu kiseera gukola ebintu ebitegeerekeka kansubire njogera n'abantu bakulu bategeera byentegeeza kakati omulama gwaffe enneeyisa y'omukyala afumba mu bufumbo obusukka mu bakyala abasukka kw'omu obujja nga bwo bwe buli kiri ekitonde Allah yakikolamu ekiri tolina ojja kigaanira kubinga wakwata Qur'an n'ogimalako wasoma irimu n'ogikugukamu buli obujja Allah bukola we buli tosobola kugoba era kitonde mu ekiri naye olina okulwanyisa osobola okuba nga bukkakkana buli gye bukoma okubanga tebukkakkanye bugenda kukozesa ensobi nyingi nnyo ate ekyokuba nti abakyala basheyaringa omwami Allah yakiwa bakyala ebakisobola fena tatuwa kusheyaringa mukyala kuba nti tubisobola twandyetemye ne twemalawo embazzi amajambiya amasasi naye munakibawa kubanga ffe yatutonda ffenna ebatunulira embeera zammwe abakyala natunulira n'ez'abaami munaalaba nga musobola okukigumira ffe teyakituwa nti haja akumewo akaabuuze nti abaana mama wamwalazeewo mbu agenze wa haja oli omulala embazzi evaayo ku olwo lwennyini temugisula namu kakati obuzibu bwe buva bujja
sooka okkirize nti obujjavu obulina, ekyo kimu. Ekyokubiri, sala amagezi obukuolinga obuyiweko amazzi agannyogoga. Bw'otabusalira magezi bugenda kukoza ensobi nnyingi. Era bino wammanga omukyala n'asobola okubeera mu bufumbo obusukka mu bakyala abasukka k'omu byalina okutunulira ennyo insha Allah bere successful mu kutambuza obufumbo bwe. Ensonga esookera ddala, bw'omanyanga nti omwami aleese omukyala omulala oba ateekateeka oba yaleeta dda, sooka okkirize nti ekyo Allah kyageredde. Allah bw'atu bwasazeewo bakuleetereko munno omulala akole emirimu gye wadde okola. Sooka okkirize qadar. Bulijjo tusoma wa antuminu mu arkanul iman as-sitt, mpazi z'obukkiriza omukaaga mulimu wa antuminu biqadarihi khayrihi wa sharrihi min Allahi taala. Okukkiriza Allah byonna byageredde, byonna olina obikkiriza. Oba olabanga ebibi oba olabanga ebirungi, byonna bivudde ye. Kakati ezimu ku nsobi ze tukola, eyo empagi eya qadar okugera kwa Allah etwanguyira nnyo mu theory naye practical etutawaanya. Empagi y'okugera kwa Allah abasinga bagondera nnyo mu theory, wano mu kubyogera wano kimwanguyira. Sheikh abisomesa wali mu kutuba mu jjuma n'olabanga obitegedde bulungi, linda practical. Party ya practical bwetuuka ne bitulema. Kino kulaba omukyala atabuse yekyanze awasa atya nze tebanzizaako jibwa bwazijjemu azisudde bwati n'essola zo nzikuteredda naye nga qadaru omulala eddiini agikwata nagiwa omwami, eddiini ey'Obusiraamu nayo yiyo ngikuteredde. Kkiriza Allah kyageredde, naye teweerabira nti Allah tagerera mwanadamu kibi. Allah tagerera mwanadamu kibi. Otugamba nti antuminu biqadari khayrihi wa sharrihi, ekirungi n'ekibi kiba kirungi mu ndabayo, jjukira eyo nnafu. Kiba kibi mu ndabayo, jjukira neyo nnafu. Olubeerera byagerera gwe ndaba gy'obirabamu yennafu, kubanga gerera ekirungi naye nga kikigenda okujja mu duniya. Binaga twaguze mmoroka mpya new model edduuka speed meter 10 nga yegenda omusonseka mutulera yetise tupetroli agiyambalire bakwatagana omuliro. Kati walugula Allah geredde ekirungi oguze mmoroka empya new model latest. Kati ate naagera omwana wo namukujjako, mwana nga afudde. Allah ngeredde kibi nnyo, mwana nga afudde. Bibaamu endaba eyaffe ennafu, endaba eyaffe ennafu. Kati mu ndaba y'ennafu gulusola nti Allah geredde kibi, naye ekyo kyageredde kyekirungi gy'oli. Ekimu ku biyambako omukyalo okulwanyisa obujja, wafunira message eyo asooka akakase ategeere era akkirize nti Allah tabaraka wa taala kakati wano wantadde, Allah wange kino kyannondedde. Tugambye nti obujja wegala tuyagala bo weebuli, naye lwanagana nabo bulwanaganyi okubanga obuzza. Bw'otalwanagana nabo butumbeera. Ekyo kimu. Ekyokubiri, buli womanyanga nti munno gyali eri, fuba nnyo okulaba nti oyambako baloono okwenkanyankanya eri obutalyazaamaanyayo. Nziramu omukyala buli wamanya nti alinayo mujja we, yambako munno omwami obutalyazaamaanya eri. Ekyo y'empagi enkulu. Ku lwaki? Buli womuyambako Allah ateekamu emikisa mu maka gammwe, Allah ateekawo obutebenkevu wane wammwe, era ofunamu empeera. Okifunamu empeera ezitagambika, era nga bw'olaba buli womuyambako okulyazaamaanya eri nga ne wano Allah atabulawo. Muyomba buyombi na haji, muyomba buyombi mwekuba bwekubi, omuganyi ogenda adda nasula eri omuganyi ate ne wano temusuze mirembe, musuze buli omu atunudde eri bunyiiga bw'amanyi. Yambako ku munno aleme kulyazaamaanya eri. Wangamba osula ennaku 2 zaweddeko, okyakola ki wano? Yimuka ogende, ojja kuleeta ebizibu ku yaumul qiyama, ojja kulyazaamaanya omukyalo oli. Anti olwo emirembe gigenda kujja wano, olite otuwadde sente nnyingi, kati tugenda mu 60,000 biri banaafuna ekyo erangi gino ebiri ziteeke mu nsawo ogende nazo giweweweeri. Yambako. Kati olaba ebiseera ebisinga ajati eno namba 2 agenda okujja, tuba tukozeekozeewoko lusitula ne faamu.
kati vaani eva ku faamu egirako emmere muwogo matooke abaana mutikule mumoloka muggyemu emmere hajja ati nalina ogaabaana nti mulekeemu enkuta y'ettooke hajja gitwala eri wangulu nabo bafune ekyokulya so si hajja ati emmere yonna nga tebagijja okuyambako omwami ate nno bombi abakyala n'oli oweeri n'oweeno omwami omukyala agamba abaana mulekeko enkuta y'ettooke n'emino gya mugeegi hajo aba yambuka eri abatwalireko so si yasanga nali madda olusuku lwange sagala kumbuulira agenda naye alimu olulwe ti aja tuleesa emmere nyingi ate genda nakwengeri wano tombuulira nsala kumanya genda mu katale omugulire emmere yambako teekamu embeera z'obuntu kakkana abeera muntu n'omwami yennyini ajja kikiraba nti enneeyisayo yennyini ateekeddwa kuba kitiibwa naye abantu bafuuka nsolo n'akola ebitaliyo kuyomba okwagula abaami abamu baba baagala nnyo okwenkanyankanya bakyala baabwe abakyala ne babalemesa olw'obusolo bwe bakola kati emmere yonna gye tuleese ogijjeko ku mmotoka ndi ate ngende mu katale engulire bali kati omusuubira kweyisa atya omwami oyo abaami abasinga bambi aba ayagala nnyo okwenkanyankanya bakyala be n'omukwano gubeerewo ne bafuuka nsolo ne bimutamu n'atandika kuwangazi ng'omuyeekera oli free kati mbadde nsaba oyongere otya omwami ono ayagala okukwasa abakyala ababiri bwalina okweyisako oyo omukyala nambeemu oyo asobole obutawulira nti ali azamanyiziddwa abakyala abasinga imaamu baba bagamba nti mbyazamanyiziddwa oluusi n'agenda n'ategeera mujjawe nga bwe kyewasaba edda ye olwedde bakikola ki yakifuna dda bakimukolera dda naye nga tokifunanga tokirina akati ate ng'abadde akugamba nti tulye mukene tetuyina n'odiscoveringa nti alina abakyala babiri nogamba omuntu atalina ssente kakati kiriwo ekiti ekisooka obukakuliza obubeera obwo bwe bujjula nga shali yekukiza okuwasa asukka kwomu bwe kubulako kamu oba tokkirizibwa kakakuliza akasooka alqudura almaliya obusobozi bw'emmaali okulaninga gavumenti ezi oba ssatu alqudura almaliya oteekeddwa okuba nga olina obusobozi ng'emmaali yo esobola okwetikka gavumenti bbiri oba ssatu akakulizaako okubiri alqudura albadaniya omubiri nga bwe oyingidde mu kisaawe enamba osamba omupiira ate nenakivubu n'otuukayo nodda mu kisaawe era n'ogusamba bwe tukizuula nti bw'okuba omupiira enamba bwetugendakivu tosobola kuddamu mu stadium enakivubu oba out ate bano baffe bo bategeramu ako maali era kasiteewera akokusatu alaadaala okwenkanyankanya alaadaala obutalyazaamaanya kakati bwekubulako kamu tokkirizibwa oba sente zeziganye oba nga toli physical fit oba tojja kwenkanyankanya akamu kubo kasita kavaako oba tokkirizibwa kuwasa kati oyo gwogambye nti gwe kiwasaba tokifunanga naye ate kiriwo oli ekisooka adaala teriiwo obwenkanya oba tulina bwenkanya oyo omwami oba talina bwenkanya ebiseera ebisinga omukyalo ono asooka yasinga okuyita ennyo mu buzibu kubanga ajja wakava ku univesity otambuza na bigere nakalimba kuwa emitwalo 25 olwenti ya mitwalo 3 n'obuza bano babeerawo batya nemutandika okukola kati ate ono agenda okujjamu namba 2 ajja ate mugazi eweziri naye kiba kyabulyaza amaanyi omukyala omwami yenna anawasa omukyala asukka kwomu alina kuba mugezi nnyo kuwona asooka alina kuba mugezi nnyo kuwona asooka oli ajja mufunamu emirembe owokubiri buli wataba mugezi nnyo kuwona asooka n'owokubiri tagenda mufunamu mirembe anti ono agenda mumugoyanga ekyokulabirako fe tunalya kanyama bawasa omugole fe tunaddayo komba kanyama sente zonna zigwera wooli
ekyo ekigambo kiyinza otutabula omwami okumala omwaka mulamba, ayinza otya okwogera ekigambo ekyo, atuukayo oli nga munyiivu. Bino byajja eno kati omwami ono nabbi Ibrahimu alayhi salaamu yawasa omukyala asooka bamutanga Saara. Saara kitegeeza ekisanyusa, kyuma okitunulako oba otosanyuka. Obufumbo bwalimu ebigezo bingi, temwali mwana ne butambula emyaka n'awasa owokubiri n'agenda aleta essanyu ewaka, eyitabangawo mu myaka 5+, ate nga mwana mulenzi bamutanga Hajara. Omukyalo ono obujja ne bumulumba era ng'omutonde wadde yalina eddiini. Kati olwokuba omusajja ono yali mukulu nga tazalanga ku mwana, essanyu lyasukka nabbi Ibrahimu alayhi salaamu, essanyu nga terigambikako, nga ku mwaka kubeerako amannya ago Hajara Ismaila, Hajara Ismaila. Kati Sara abuuza, nze nga sikyalinawo kasipeesi nga soogerwako, kiswa mpanvu tugimanyi. Olwokuba nti wakati wali wazzeewo obuzibu, Allah namugamba nti famire eno gijjeewo. Hajara mujjeewo ne Ismaili batwala e Makka. Bw'amala otutuusa famire e Makka, yagamba mukyala we Hajara, kansooke nzireyo ndabe Saara ayinza okunyiiga. Esooka alina ekiwundu ky'okuba nti talina mwana, ekyokubiri alina ekiwundu kya mujja we, alina ebiwundu 2 nina binyiga, alina ekiwundu ky'okuba talina mwana, afumbye emyaka, bwewazze tewawezeza na mwaka n'oteekawo bebi. Ekyokubiri alina mujja. N'addayo mangu agenda abudebude omukyala. Ekitaliwo ku baami abaleero, bwawasa omukyala owokubiri, bino biba bisiimuula bino bibatekako engatto ku mulyango, talina na budde bwe. Newabazze yajja awulira alina obuzibu bwakakati lwakuba sina kyakikolera, busiraamu butugamba ebisanja kange n'ensuleyo naye sina kyagalayo. Ebyo byakwegendereza. Ateekeddwa okuba nga omwami akimanya nti omukyalo ono mukyala we. Ekyo kimu. Ekyokubiri, obusiraamu bwamukiriza okukwasa abasukka k'omu, naye alina okwenkanyankanye n'okusigala nga mukyala we. Ekibuuzo ekirala Sheikh. Ensonga ziizo nzo zitta. Kubanga olwezi ogenda kansooke nyongereyo ensonga emu. Ensonga ey'okubiri gye tugambye ey'okuba nti omukyala ayambako bba obutalayaza banyamaka geeri, n'omukyala we ayambeko bba obutalayaza banyamaka geeno, amaka gonna gagenda kuba okalamu emirembe. Abaana bagenda kuddayo ku ssomero eri waliyo n'eno, tulina miliyoni 3, buli omu wa miliyoni. Tusooke tuteekeyo miliyoni 55 bonna basooke bayingire. Tunamalayo nti nze abange balina okumalayo ebyo litombuulira. Ebyo si birungi. Abaana abasookawo balina okusooka. Ekyo si kirungi kubanga bonna musaayi gwaffe. Ensonga ey'okusatu gyenjagadde nkooneko lekombuuza ebyagala okumbuuza. Ekimu ku bireetera abakyala batamanya mu bufumbo obw'amaka 2-3, sigala mu maka ago. Abakyala basinga bamanya nti abaira mu maka geeri agagenda agalekawa, atya ateekawo ab'eŋŋambo, baguze firiigi, baguze kapeti, naye neyekyanga wano, njagala kapeti endala, njagala firiigi. Ebyo by'oŋŋambye nti ngenda okizuula nga nze kyennamusaba wano takimpanga, naye oli akikola ki? Lwaki ogenda mu maka go? Sigala mu gago, concentrate nga ku maka go, focus nga ku maka go, okola ebyo ebyo tebikwatako. Naye ono ali mugeeri n'oli ali mugeeri, era osanga kati amaka manene nga n'olujja luzise naye tasasobola kukiraba nti olujja luzise. Yagenda mugeeri, afumbira mugeeri, ateekawo ab'eŋŋamba bakuba amasimu. Sigala mu maka go. Omwami wajja mu maka go kati mu kaseera kawowwo, kola ebyo byagala ebibyo. Bw'agenda eri khalasi bikwatako. Baguze firiigi empya, baguze kapeti empya, ebyo bive. Kasita okyalina omwana twajja kubeera na firiigi, naye ebiseera ebisinga eyo nsobi nnene obutasigala mu maka go. Gusigala mu maka go, galabirire, tetenkanya, labirira mwami wo, oli muveeko. Naye ebiseera ebisinga aho bagwirawo ensobi. N'osanga omwana omuwala ansanze n'ajja tuwaffe emyaka 15 gye maze naye, nange njagala maka nga gajja tyoli. Oli tumaze n'emyaka 14, twannafumba na mwaka, nange njagala ennyumba atabuseno njagala emmoroka. Ajja tegwegeraageranya naye, bwe batimu ya mupiira agisambidde liigi ozimanyi, emyaka gyasambye emipiira ogimanyi, ebikopo byaleese mu famire obimanyi, byakoledde famire obimanyi. Mu mwaka ogwo agala benkanenkane mpola mpola mpola.
kati obuzibu obwo okukyusa amaka n'ofumbira eno n'ofumbira eri ekyo kitawaanya era tojja kufuna mirembe kubanga buli oliyingiriza n'omanya nti paasi yo gyebaguze ya mitwalo 5 eyange ey'esatu otabuka biveeko kakkala fridge bamugulidde new model nze nina old fashion nedda obuyinza okuba nga bwenkanya okwenkanyankanya abakyala kulinga engalo zino engalo zino ziraba kwenkanya abakyala kakati bwolaba zenkana zo kati n'abakyala benkana kisobola okuba nina omukyala mukyalo teri masanyalaze kati tulina okufuna definition y'okwenkanyankanya abakyala kakati osobola okuba n'omukyala ngaali mukyalo nga namusenzi tegaliiyo anenkanankana ali e Kampala okwo kwenkanyankanya okutuufu nguze ennyama ono alina abaana 2 oli alina 15 kati zonna ngula kilo 10 neno kilo 10 bino bigenda kuvunda ng'engalo zino bwoziraba okwenkanya kusinziira ku mukyala n'ekifo mwawangaalira awulidde then ekirala tuyinza okuba nga wetwagulira firiji eyiyo zezaaliwo fashion eyaliwo kati wengenza okukwasiza ono ngaeyo fashion bagidibya kati tunulira tv z'ennaku zino abawasa emabegako eri tv ze bagulanga tv esobola kilo 20 era leero teweza na kilo 3 ye yebbiri ziwera kantuntu bwe kati bakasigirulinga lupapula balusiba ku kisenge kati okwenkanyankanya kujja ne kubamu enjawulo naye kubanga engalo zino bwoziraba bwe zifaanana tezenkana naye ate kwenkanankana kwazo wewunye Allah nazikola nga tezenkana zisobola okukwata obulungi ziba kubanga zonna zaali zezimu ate twali tukwata bulungi yensonga lwaki tujja wano kuyiga bipya omwami ono bwe yandigenza okutegeera nti ayagala kuwasa obusiraamu bumulagira okujja okumutegeezaako webale nnyo kakati omwana ono omuwala Farida twamuwa mutabani waffe oli amugamba ebimusanyusa amukolera ebimusanyusa naye amukolera ebimusanyusa bonna begambe byesanyusa ekimu ku bigambo bitasanyusa mwana waffe Farida kwe kumugamba ekyo tomugamba ate kimusanyusa Sheikh Fawzani atugamba n'okusaaga obusaazi kwekyo ekigambo tebimugambanga maaso ge kubanga mu bintu byatamwa mu bulamu bwe byonna mu nsi ye bukyatondebwa kumugamba nti ngenda kuwasa n'oba osaaga tomugamba sirika era yali enkola y'abannabbi nedda ate bannabbi baleke ebitonde bye balina byali birala ebitonde bye balina birala nabo baali balala ekyo kimu tomugamba tosaaga naye ku kigambo ekyo muyala kuwasa ekyokubiri tuyinza okukkiriza omugamba ng'omumanyi nti wambazulu bwenna mugamba nti wambazulu n'abimanya byonna bigenda kufa sirika naye wali ate abakakkamu ngayinza n'okuyambako okunoonya kati ate awo olabye byawukanye waliyo nga omukyala mukakkamu n'omuyambako abamu bebabaleeta bebabaleeta bennyini kyawe banyala kufumba n'ono bwebondeetera omwami namugamba nti ate nze simwagadde kale oba katugende n'okyo naye ekisinga obulungi tomugamba naddala ng'okimanyi nti wambazuulu bono kati oyo ajja kubuuza nti ate bwe naamala okuwasa n'akola ntya kijja kujja kyokka nti otomatiki nti wali omunna omulala ekyo kati tugenda sulanga ennaku 2 so si kakati kubanga obutagamba mukyala wo nti ngenda kuwasa mukyala wakubiri tewabawo tteeka lyomenye tewali tteeka naye limu lyomenye nti kijja kityokuwasa omukyala owokubiri nga toŋŋambye tumaze emyaka 18 ffenna puroguramu tuzikola babiri kijja kitya talina tteeka n'erimu lyamenye mu shariya obutakugamba wabula ate lwakugamba abaagamenya abamenya amateeka galuwa alina kugamba bikusanyusa shariya emulagire omwami akugambe nga bikusanyusa bikuzzaamu suubi so si kuggwamu suubi
n'osigala busigazaawo bwoti naddala ng'akimanyi nti omukyala wange kijja mumenya nnyo so nga ate waliwo ng'amumanyi nti ajja kisangamu obwangu. Kankongere ensonga endala, omukyala afumba mu maka agasukka mulimu nga mwami we alina abakyala basukka muomu, abaana baleke babeere nga bakwatagana. Naye nti tekakutanda nga abaana bange ne batwalawo ekintu kyo kiri, tukwatanga abaana bange ne batwalawo ekintu kyo kiri mbwategeeza mukazi we saagala n'abawuli tebajjanga eno. Abaana abo omusayi gulyo famire eri eki ate bano abaana ababo gwe boozadde oluusi gye bujja mu maaso bayinza okuba nga alla tabasitudde n'asitula mu beeri bali balina okuyamba baana baleke bakwatagane. Era omwami ono omukyalo ono gwe tusuubira okuyambako bba nti abaana bano kati ku luno bawumulire eri, kati ate oguddako bali bajje bawumulire eno bonna bakule nga bali wamu. Nze ndi imaamu mbeera ndaba ebintu bingi nosanga omuvubuka asika kabalagala newajja muluka enene milioni 4 musajja navaamu muvubuka muto munyirivu nebanyumya nagga nti oyo ye muto wange nombuuza nti muluka giddemu ya mukama we nti eyo yiye ate alinanga 3 tikijja kityo kubanga gwe okusiga kabalagala nga muto we muluka emu bwete eri milioni 4 emu. Mu buto tetwerabanga mama baffe bali bakambwe tutegeraganye mu bukulu kati bantu baduga nti yandibadde mukwatira miliyoni ezi nazimu atandikawo kaki ka bizinesi naye naye musajja ati omunenya kitono tetwemanyi batugaba bugambi luvannyuma nti nabo taata wamwe yabazaala ne bano abaana tubaleke baana bakwatagane balina future nabo eyaabwe endala. Naye ebyokubuuza nze omwana owange kendi kiwulira ndi wamututte omukazi we olintegeera kati musajja twalina gyava alina byaguze ayitiddeyo babijjemu obwana bunyuma maama atuwadde juice alwa yenna olutalo nga liwo kalusituka ewaka. Obujja bw'otabwegendereza buleeta ebyo byonna notta ne future y'abaana bo notataganya programu z'abaana bo. Abaana tubaleke bakwatagane. Bw'oba owulira nti oli mukambwe ennyo lumba mujjako mwekuba eŋŋumbi naye abaana baffe mbaveeko kubataataaganya bubaleke babe n'obulamu future yaabwe nayo ndala gweyo wetu wetambudde alhamdulillah baleke nabo bagende neyaabwe. Kansimbeyo kano tugende ddala mu bibuuzo. Bw'otaba mwegendereza nnyo ku bujja oyingira n'amazambi. Bw'otaba mwegendereza nnyo ku bujja gwadde okimanyi nti abakyala ayagala okwesasuza bbambu naye ayende tugwe dro anti naye yawasiza naye nkanfuneyo omulala. Obusiraamu buyigiriza ebyo kaka naye kati atandise kwebagajja mazambi. Abalala nagukira ne mushiriki yala kumuziba amaaso emekudekula mulala obufu obufe zemba nsigalawo ebyo byonna omukyalo ono yandibeetagala bikola bujja musukkako alina okulwanagana nabo wabuzeeyo era tulabye kubanja abesasuza tinati omusajja yawasa nti nanonya akanika leediyo ku kyalo anti abeera nnyo ku kyalo tavaawo nanonya abalenzi abavuga bubodaboda kwesasuza. Tutudde mu misango n'obuuza omukyala nti lwaki ate wakola ebyo nti nange nali mwesasuza ate naye yafunayo omulala naye nkanfune. Amateeka bwe gatwegalagira ye oli yafuna omulala teyafuna zambi neeti kubanga ali mu layini ya Quran. Gwe ate gy'ogamba ofunire omulala ogenze kujemera Allahu. Kati obujja bw'oteegendereza bukusindiikiriza mpaka mu mazambi ate amanene agagenda n'okutta obufumbo buno bwennyini n'amanene agagenda okujja mu busiraamu. Ayingidde ebyensaasi kakana amalidde mu mmindi ali mu kufuuwa mmindi ayita musajja akomewo. Omusajja abakazi bamumutwalako. Omukazi yali ayambala hijabu yali asala esswala 5 ng'atula mu ddalasa asoma ku Quran al-Karimu. Obujja gye bumukasuse bwakulwanaganawo obulwanaganyi ngera bwolaba n'ebyo atulwanaganawo bilwanaganyi. Bw'oteeka emba kuyimuka kusala subuhi ogisala, bw'oteewaliriza kuyimuka kusala subuhi kulwanagana na mbeera ogisalayo. Era osigala mu buliri omwo owulira akabugumu kulwanagana na bulwanaganyi n'obujja n'obulwanisa bukomewo wansi. Buli w'obuleka n'otabufaako gwe kinyini ogenda kubonaabona obonyebonya abaana bo
obonyebonye balo obufumbo bufe ogende mu mazambi agatagambika abalaba batta nasala watu omusajja ajja kuleeta omukazi oli omukazi yatoola ssente zange tuzikozera abo naagala tu omwami mbu asigaze mumaati obujja kati obujja kitonde mu ekiri muli nekusaidia abakyala kiri kalekaleko ate waffe ekyo kyabulabe nnyo nnyo nga bamasasi gennyini temusula naye allah yakiwa mmwe mumukisobola okikontrolinga fe kisobola mukirwanyise mukontrolinge munno mumanye nti gyali yambako balo kulaba nti taliazamanya munno weeri yambako balo kulaba nti ate allah famire yammwe buli wobirwanyisa allah aleeta emirembe waka mubulamu tunoonya mirembe era abakyala bakoze ebyo nkugambye basangiddwa amaka gaabwe nga basanyufu alhamdulillah nga batambula bulungi niye omukazi okubeera bawasa mukazi munne taddangayo okulowooza ebirowoozo byasubira ku linnya eri Farida nebwokulota ebirowoozo byalookinga taddangayo abamu tamanyira kumanya nti yanaabye ali awo obeeza ati kati saidi bwenjimala nenjogeraku ne ku baami n'omwami anaabira n'abakyala basukka mu omu alina ebibye byetulira bamaaso eyo onoboozemu okunkyaza nshallah akadde kako nze nkumaze katinze kakakozesa yayadde mubudde ku bujja abaami bakole batya baami kati abaami naddala bana abavubuka bato baagadde nnyo omuvubuka nabeera 25 alina 3 wives nga balina sente zaabwe bali mu baseka balina amaduuka 25 abatanaakuba nabwonga obufuga gavumenti ezo gavumenti yogera ku bavubuka balambe bambi kakati omwami anaabira n'abakyala basukka mu omu mu byalina okusooka okumanya nti agenda kuwangala n'ebitonde ebirina obwongo obw'enjawulo ajja tifaida obwongo bwe bulala buhafisa ati gwa tigwe nobigatta obwangale nabo kubanga leero osuze eno luli osuze eri obwongo buli bulala nobwono olina kuba mugezi ebitagambika ekyo kimu ekyokubiri entegera eyo oli eyono olenza okubaina nediguli ngaono wa P7 obanga teyalinnya nayo kati oyinza okukakasa nti banategera kyekimu naye kati gwate olina obagatta wangale nabo ekyokubiri omwami ono ateekeddwa okuba nga ina maximum respect bakyala be okubawa ekitiibwa kitiibwa ki wabeera ewoono abaali eno tagatta kingdom bw'obeera wakyabazinga toyogera ku Ssaabasajja wa Buganda nti wamaanyi nnyo alwana entalo bayinza okumalawo bw'obeera wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda musoota kyokyo toyogera ku wakyabazinga kumuwaana awo makisi zigwira awo ebitagambika era ebiseera ebisinga n'omwami nekimuleetera ebizibu ali eno ageraageranya enwana n'entabaala eri gye batabaala bireeta eno kasi totuuka mu kingdom eyo yeyo gy'olimu gy'oba owaana toddayo kwogera ku kingdom ndala bw'ona ogenda mu yeeri waana yeeri ngezaako okusabika ebigambo n'ensubira otegeera bulungi ne munnaffe atulaba tutegeera kyabulabe kuba kunyooma kuba kukakkanya na butamanya ddiini okudda mu kingdom mulaneko zimikisinga oti buli omu girekeje nga bweri awo bona okikola ojafuna emirembe gwe kennyini omwami omanyi ebisinga otumalako emirembe ffe tubikola ebimalako omwana adamu emirembe ye kennyini yabyekolera kati lwomikisinga kingdoms nowaana eyeeri nga ate olimu eno emirembe gigenda kuggwako togenda kufuna ssanyu ne muno naye aluzingeho abeere bubeezaawo naawe obeere bubeezaawo naye nga gwe bimikisinze toyogera ku linnya lyeri olyeno full stop bw'obozze eno khalas beera eno ngenda kulaga ekifaananyi nabbi sallallahu alaihi wasallam lumu atudde mu ddiiro lye mu maka ga Aisha radhiyallahu anha omukozi we Anas ibn Malik yali muweereza waali wali ne wajja omukozi ava mu maka amalala naye sowaani kuliko emmere n'atoola salaamu n'ayingira wa alaikum salaamu warahmatullah mukulu kiki Aisha n'abuuza ti hajati gundi oli aŋŋamire tire nabbi emmere era yeeno Aisha n'agikuba oluyi
nesammuka eri n'obuswani ne bwatika. Eno mugambe eno waliyo omukyala era amanyi okufumba. Eno waliyo omukyala gyali ate n'omukyala amanyi okukola ki? Okufumba. Kakati omukozi n'ayimuka alongoose ekifo mmere yasammuka bamutanga Anas bin Malik radiyallahu anhu. Nabbi namugamba nti tubireke. N'ayimuka n'agenda nabbi n'alongoosawo n'agamba Anas nti maama wammwe obujja bumukubye, maama wammwe obujja bumulumbye, naye teyamuyombesa kubanga waliwo okumikisinga kingdom awo, teyamunyiga. Nabbi teyanyiga Aisha nti kijja kikyokwasa essowaani ya munno ojja kisasula sala nakumpisa mu maaso oyinza otya okunzanyirako oyinza nabima amazzi nabikoma sallallahu alaihi wasallama. Kati omwami anabira n'abakyala basukka mu omu alina okubanga obwongo bukola nnyo ng'amanyi okuyiwa amazzi ku muliro, waba naye ng'atayiwako petroli yennyini wajja kubeeranga mu muliro gwokka. Alina okubanga amanyi okuyiwako amazzi agannyogoga ku muliro, naye bwe kitali ekyo gugenda kutuntumuka. Eno gutuntumuka neeri gutuntumuka, okakana asula mu moroka ate eri ku mulimu mu paakingi ate analaga. Alina okuba nga tagatta kingdom ng'amanyi okukulinga entalo. Nabbi yali akulinga entalo sallallahu alaihi wasallam. Abakyala be batabukanga ng'abakulinga ati, era yakyasinza okuba n'ebyafaayo ebiraga engeri bakulingamu olutalo. Waliwo yagamba bali bagenda mu hijja, sallallahu alaihi wasallam yali agenda mu hijja ne bakyala be bonna. Kati Safiya ensolo ye neefa, yali nkaddemu neefiira wakati mu lugendo. N'agamba Zainabu, ya Zainabu airi jamalan li Safiya. Zainabu mugenda kutula babiri ne Safiya. Zainabu namugamba nti urakibu yahudi yatake, nze nteke kuno muyudaaya wo, nze nga zikusanze ssebo. Omukulu yanyiiga kubanga Sofiya yali muyudaaya, abakyala ba Nabbi bonna bali bawarabu okujjako Sofiya. Sofiya binti Huyai yali mukazi muyudaaya radiyallahu anha. Yali ate nga mubalagavu nga nabo banyini bamutya. Akati Sofiya talina nsolo, nsolo efudde, tulina kilomita 700, tuli mu wakati wakatambulako wakatayiza ganti addeeka. Aisha n'ayingirawo n'ensolo n'agamba nti Sofiya arkab mahi, yamutule ku yange. Ekyafaayo kikulaga nti omukyalo oyo Zainab yakasuukira mukama we ekigambo nti nze sinza kuteeka kuno mu Yudaaya wo. Yanyiiga naye teyamunyiga kigambo neki esiriga busirisu. Kakati omwami nga Nabbi atuyigiza nti omwami abaana abakyala basukka mu omu, ennyumba alina okuba nga azisalira amagezi kubanga bali obujja bwabasima, obujja bwabasima. Sheikh Maghamisi yayanyonyola Kristo n'agamba nti ensolo bwe yakola kusinga bali badduka yafa lumu nga bw'obeera kapiki ne kabakuba ekyo funa ebinubule biki. Nabbi najja n'ayolawo Safiya n'amussa wano. Kati bali bawulira obujja nti atututteko mwami, ekyo yonna agibbi kyaba yali mu kifo kyo, baali mu kkubo wakati mu ddungu, mukyala we agudde ani anaamusitulawo. Sheikh Maghamisi atulaga nti mu bantu bonna bali mu safaari eyo Sofiya ye yekka atalinamu bafamire be kujja kobba, kubanga Aisha alinamu n'ekitabu Abubakar ali wali ne bannyina mwe bali. Bwoteka kuba bano Hafisa kitawe Umar ali wali n'abavubuka bwe bali baganda ne Sofiya juka yali yava lugendo, mukazi abawala mu bonna awo yalinamu omuntu ogwo bbaawo n'amuteeka wano. Bali bawulira obujja, kati we bamusabira nti munnaatuleko awo. Kati obujja ne bumusindikiza n'akubawo ekigambo, naye Nabbi yali amanyi obbikuulinga teyamuddamu, naye yamunyigira okumala emyezi egi ng'omukulu munyiivu. Neyeetonda n'atuma ababaka ng'anyiize sallallahu alaihi wasallam. Musafaari yo teyaddeyo kwogera naye, wabula ng'ate akakasa nti needs zituuka. Era yabuuzanga abakozi, Safiya afunye waasula, afunye ebyokulya,
ali atya mulwadde oba mulamu ti alyoke naye nga tagenda mu maaso ge. Ne batuuka e Makka ne bakola emikolo ne hijja neggwa ne tuddayo e Madiina n'amwongera emyezi emirala egi gyali ena anti bo batambulanga na bulogoyi wali gyali ebiri n'emikolo gyonna n'okudda n'emirala ebiri. Bwe jaggwako naddayo namugamba nkusonyiye. Ekyo njagala nsembeeyo, omwami bw'agamba mukyala we nti nkusonyiye mu mateeka ga shariya, ekyo takizzanga mu bulamu bwe, takizza. Anti kati ojjukira ojja mugamba nti nkusonyiye mu mwezi guno, omwezi oguddako akola ekirala, ne luli juzi wali onzanyirako n'okulaba oti ne booti nenkusonyiwa, kiba kitegeeza ati buli okiziba tewasonyiwa. Mu bufumbo bugamba nti nkusonyiye, chapter closed. Omukazi ono amanyira bumanyiizi, ne luli yagenda kungula booti ate nakati onzizeemu nakakusonyiwa tonnaweza na mwezi nakati ate olwo basonyiwa. Omwami abaana bakyala basukka mu mwenda kuba musonyiye nnyo, ate bwasonyiwa baggaddewo, naye ate buli wasonyiwa n'akizza nagamba nkusonyi n'akizza bati yasonyiwa, kyeyasonyiwa tekidda. Ebigambo birabye mwanange, tusobola Allah bituwe bitegeera, tusobola Allah tuwe bitegeera ya Rabbi, amin. Omwami ono alina ebintu bingi bye tujja okukoonako mu lusinkano lulala n'atusobozesezza insha Allah. Anaabira n'abakyala basukka mu omu nga tubijja kuba Anbiya alayhimu ssalaam, bo baali bangana 8 na 10, Nabbi Sulaiman yalina 99 alayhi ssalaam, anti bo baali bakkirizibwa era nga asobola okuba nabo mu lunaku lumu bonna. Embeera zaabwe zaali ndala, zaali ndala. Weebale nnyo mubutuufu tutuukula maaso ku nsonga ey'obufumbo, era nsaba Allah asobozese abafumbo okutwala eddembe lwa Imam Kyeyune nga bikulu byatusomeseza bitetenkeza amaka, olw'okuba sebo imaamu amaka g'ennaku zino gatakuse nnyo nnyo nnyo, era ng'ebizibu biva omu kubeera nti awulira nti yali azaamaanyizibwa. Era buli azamanya we buli bungi we buli, kubanga tuyingira field eyo nga tugimanyi, abaami tayimanyi kyakola, n'omukyala tamanyi, buli azamanya bungi ku saidi zonna. Buli azamanya bungi, bw'oba n'ogenda kupasa mukyala asukkamu noono nnyini asooka olina okufunayo ka koosi. Ebintu wajja tukimanyi nti ebintu byonna ebirala obikola osobola okulira dentist nga tobisoma, n'ogenda ng'ojjanjaba amannyo nga tobisomye, era obikola obulungi ne bitereera olina kusooka bikola ki? Kusooka kubisoma. Kati n'obufumu bwa kusoma, eyo nayo koosi nnamba yakusoma yakutegeera, gy'okumya ogisoma n'ogitegeera insha Allah, n'ofuna ne munonere ng'agisomye ng'agitegeera, musobola okutambula. Naye obuzibu bwe buva teri tuyingira buyingizi, kumbe eri koosi namba n'anaatwala owookubiri naye yeetagamu ka koosi. Ne munne gw'ayita mugende nti eno gy'ojja mugenda kufumba bameka? 2, naye bino mubimanye. Waliwo omwami bwemanyi obulungi jja mwatuukiriza amannya, naye bambi yalemerwa ddala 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 okuteekawo mwenkanya to an extent abaana baakula. Kati ffe tutegeera, nze nali mukwano gwa muwalawe, kitaawe bw'afa n'angamba nti taata wange yafudde, tugendera kumusiikirako nga yalina famire mu kyalo, n'ajja abandoninga completely, era ng'abaana baafuuka balamiivu, bali awo tebategeereka, naye nga babadde wano kibuga baate balala nnyo, tugamba nekikwewunyizaako buli az'amaanyi oba otya omukyala buli az'amaanyi bw'amaanyi. So amaka go gatuukiddwamu ebizibu bingi olw'ensonga eyo. Ekyaka kibadde kujja already okyogeddeko, n'ekirala omusajja kansuubire yenna alina omwami atulaba nti otegedde bw'ayagala okuwasa oba nga wawasa dda osobola kukola otya nongosereza ki? Inshallah Allah wali batusobozeseza bikomyawo Imam Kyeyune inshallah taala, n'asobola okubeera nti alambulula ensonga eyo mpaka gy'erina okukoma. Mbakuutira bannange abandaba okubeera nti nate twongeremu amaanyi. Tulina kati abalwadde bangiko mu Uganda ne mu nsi endala zonna
mubalaba mubawulira tubeere nga tukola ebyo gavumenti byatulagira tusobole okutangira koza ate tuyinza obutasobola okujjanjaba era nale kapasite ekutulina nga fensi yaffe Uganda tusobole okubeera nga tutangira buleme tukwata ate nga wetusaba Allah omwezi guno ogwa Ramadani. Imamu Kyerina yayogedde ku swala ey'ebibamba muginyiikirire simanyi obundi osobola ogisaba okusukka mu mulundi gumu naye ogumu kumala ogumu gwokka gumala. Buli maka agatulaba basaba abasiraamu abatulaba basaba Imamu Kyerina agambye mubeereko time gumu tuteeke ebbali musaale eswala ey'ebibamba Allah atutaase embeera gye tulimu ate oba oliawo atuwangaze oluwangaza olulungi. Amin. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zihajat Farida Nabi zechange kimu ndajanga ddala inshallah.